ene sawa si akwetondera Alex gwane betukolera comedy fe betwagala nyikire banyivu fe tetukolera basoma tetukolera ababagula amameza go sikulimba Alex sibe tukolera kubabo bajja kulya mufunze Alex yomuko betulya ba mafia ya banoga kati waba bizonto waba avuddeyo mukama wange ebbanga lyanderedde n'atafa ku bulamu bwange n'anteeka mu mpala naze ne kapale zatamuwalanangako asuka ne ku mafia kondo sikulimba tweza kudda mu bulamu bwa muno nti nve ku kitanda wendi nze esasulire eddwaliro nze akola ki sikola bana bange betaaga kyakulya abantu bange ongambe munze nfukamire nkwetondere gwe ngani nga kyagulanya alwanira abantu ba wansi nga akozesa emikutu gyo Uganda tufune obwenkanya nkwetondere ngaki wemba sikyazanya comedy ku comedy store tekitegeeza nti talent sirina nange nina omukutu guliko The Mighty Family n'ateerayo abantu kyensobodozanya banaalabako nti gyendi kiwulira nesaawa eno si yakwetondera Alex Mwanje era Alex Mwanje yonna gy'oli taata nze mutabani wokanya Samu wa Mighty Family gwanfudde kyendi gwe yasooka n'okumpa awaadi buli muntu andabidde ku ggwe nkuwa ekitiibwa nezino ensonga si za comedy bino si bya comedy taata senga nasobeza mu comedy wo senga nakwetondedde senga nawe mulidde ku stage yo nandikwetondedde senga nakedde nenkuvuma nandikwetondedde n'ebintu ebikwatagana n'omuntu wa wansi tunyigirizibwa tunyolwa bino bikususa entegeera sikulimba bikususa entegeera koti nganya akantu kano essimu ya Alex mugiwulira nga mu ddoboozi eryennyinga ngamba abasajja babadde bagenda kukola ki kuwamba era mukubire omupoliisi omu mumubuuze nti wafunako omusango gwonna obassaamu Alex yabijjawa nti mugenda mukwata era Alex bamuyite nga tannatusaba mwetondera okiwulira atubuulire baani abo abamukubira essimu nti bagenda kunkwata n'abasitopinga nga nange temunnambuuza abasirikale bamukutte kuba abasirikale b'eggwanga balabika balina we bakoma okumanya bayinza oba batuufu nenyambuka mpola mpola otuuka ku geeti nga abasajja bwe bali awo babiri nali manyi n'abasirikale abeena okusaida eno kuba bavangayo ne banyunya tebaba bagamba Sami story kikonza ate wali muzungu nga mulina gwe mwagala wano sinayingira ku geeti ne baŋŋamba Sami twagala gwe kennyini sookoleki banzigyeko essimu yange nenjagala okugira abasajja bwe bakola ki ogayo yankwatira bwati ngenda okuddamu tegeera nga wendi emmere bagituyisiza wansi mu luggi bwetu sina amaaso wano mukutwala bakkuba wano mukuntwala yanyigamuko bugizi wano just kunkwatamu nga bwobimanyi nga manyina byakusaga kuba baŋŋamba n'okuŋŋamba nga tuliyo mu mmotoka ne baŋŋamba naye nga bataddeko munene obuki obumasiki bwabwe ne ntyamu kuba nali nkisuubira ne nendowooza ng'omuntu baba batumye oba biki nali nsuubira nti ndi mu buzibu nendowooza baba batumye ng'omuntu nentya nembeera mu mmotoka ne bavuga tolaba gy'olaga emmotoka ntintingi bali okuba twalimu n'abavubuka nga basatu abalala batulinye nako okitegera kuba bali batutwala ne batugamba notugamba kamera y'egindi erina omuvubuka omulala gwerabye naye bamukime bali banoonyeza ku makamera ag'ekkubo bakeberaga kkubo era buli ali eyo nga wenyigira mu lutalo no ng'omanyi wakikolera kamera ekulaba sawa yonna bakukima okitegeera babanoonyeza ku makomera ga kkubo era okukimaawo we bakulaba nga batuuka mu kitundu nga bawayo ekifaananyi kyabakulyamu enkwe nga bakulyamu enkwe nga bakola ki bakukima naye ng'ensonga eyatubuuzisa nakati n'obusungu bwennina kutugamba nti ani yatutuma okiwulira okukola ki okwekalakaasa mbukati video yange eyo gye mulaba gye nakola ku TikTok nenkola green screen ngeri wali abaase moto mbonse yabalagira kyenva ngamba munange ffenna bulaba abeewaayo teri atutuma twagala bwagazi ne baŋŋamba kati osobola okukola vidiyo endala ng'olaga wali otamidde simanyi biki owulira ng'osapo wali otamidde simanyi okola ebiki osobola okukola vidiyo endala ne mbagamba
ate ebyo bimungamba okukola bye nandikoze nga ntamidde mu paakinge tugule omwenge ennyo ngenda byoga nga nze ndi mukomedi wange nagenda olaba oluyimba kyenva manya nti bano abasajja bakola ki bali siriyasi nenzikakkana batwala gye baagala era omukyala kuba bino nsuubira olinza obiteeka ku tivi togenda biraga n'ebiteeke ku mukutu omukyala gwe bayita nakigudde muyina abaana babiri mubeera katwe baawo woba omunoonya gwe bayita Simon woba omunoonya toddamu munoonyeza ku poliisi yena sookako mugwanika bino ebintu we birivaayo webalika kyemmanyi nange enzirayo eno vidiyo weefulumira ate n'obutadda naye ndi mugumu ntaddeyo bulamu bwange bambi nkusaba bawo toddamu kubanga omwami oyo nofuna ebyo byonna mu mbeera mwetwali nafuna bingi nafuna hisitole mungi n'obulamu ngeri obutambulamu saamu mulaba kati nogifuula katemba kuba nti nze nali kuba waliwo n'omusikale yali tammanyi bagenda omugamba nti oyo guy comedian nakebera naga kalina lot of followers biki ngwa womanyi nze nina n'obukakafu obw'omuntu eyakuba essimu n'entaasibwa ebyo byonna nali mbitutte ku poliisi n'engobwayo kati muve eno muneetondera Alex essimu yo bagikuddiza batya eriwa essimu abaami bano kuba ina babeeramu ne gye twali saalaba ku yunifoomu okuleka engatto okiwulira teri kyenalaba ate twalaba kitono nnyo kuba tetwetegerezanga nnyo bantu okiwulira naye ng'omuntu waba ayogera omanya eddoboozi ate kati guno omulembe tuli bavubuka era tutegeera ebigenda mu maaso era yadde bakusibye amaaso okozesa obwongo n'osaayansa n'omanya nti embeera bwekiri nze kye nali njagala ng'omuntu we baba bakakasa nti biri bya stand wendi siri mu Uganda ndi mu Uganda ekitongole kya poliisi kinkwate mu buntu n'obwenkanya bantega amativi nnyonnyola embeera eyantuukako owulira ekitongole ekirwanira eddembe ly'obuntu mpeeyo amakomera bwegati we batajjaamu abantu nga tebamanyi musawo gw'abasibisa tebamanyi lwe bagenda kuvaayo owulira tebamanyi na lwaki bali mu kkomera naye ng'omanyi ensiba gye babasibamu babayoola ku kyalo nga 10 ne bamanya nti babayodde ne bakuyimiriza mu kooti ne bagamba mwavudde eri kwekalakaasa nti ye Mazinga ne banno twagala Yesu oba nno Mazinga n'ogamba no kati mugende kwa alimanda nenga bali abala tebabawadde lukusa gwakulidde bali bonna mwena mwabadde muki kyokka nga buli muntu bamukutterulwe abantu abo babanoonyerezako nga buli lunaku tebata abantu basukka mu 50 okiwulira nabadde mukya oba neewambye era nentya nnyo enviiri nezinva ku mutwe natidde nnyo neneewamba neewambye nga ntidde kuba teriteeka ligana muntu kutya neneekweka okunsiba ate nembimaliriza ate nengenda ku poliisi neeweeyo bo ne bandaba nga siina musango ate ne bangoba ate nga Alex yankubirako essimu nti kati ne poliisi temanyi simu ya Alex mubuuze poliisi mukubireko mu poliisi egamba tebatwalayo musango Alex yankubira nengamba abasajja badde bagenda kukwata temwabawulira bo baali basajja ki nga temunnambuuza bampanga koti nga nnyo akantu kano essimu ya Alex mugiwulira nga mu ddoboozi lyennyinga ngamba abasajja babadde bagenda kukola ki kuwamba era mukubire omupoliisi omu mumubuuze nti wafunako omusango gwonna obassaamu Alex yabijjawa nti mugenda mukwata era Alex bamuyite nga tannatusaba mwetondera okiwulira atubuulire baani abo abamukubira essimu nti bagenda kunkwata n'abasitopinga nga nange temunnambuuza abasirikale bankutte kuba abasirikale b'eggwanga balabika balina we bakoma okumanya bayinza oba batuufu nga olaba nti olwokaano lubaawo muntu omwadduka n'ekipande kya bubwaini ow'emmundu ow'amagye n'amugoba omupoliisi n'amugoba n'ali muleeya n'amugoba kyokka gwe bagoba alina kipande talina mmundu kakitegeeza buli kitongole kirinawo kikola ki ate nze sobola kitangaaza kyonna sisobola manya wabula ekyantuukako kyenina okulaga eggwanga naye mba siweeredde pakisa ekyo tukimanyi
nti era sisobola kaweebwa mu bbanga lino wabula tulina olwana oyo aliddawo asobole obwebwa akakisa yennyonnyoleko mu nsi ye mu Uganda empya eno essaawa si yakwetondera Alex kuba ne betukolera komedi ffe betwagala nnyikire banyiivu ffe tetukolera baasoma tetukolera abo abagula amameeza go si kulimba Alex si betukolera kuba bo bajja kulya mufunze Alex y'omu ku betuulira ba mafiya yabanoga kati byabizonto waba avuddeyo mukama wange ebbanga lyanderedde n'atafa ku bulamu bwange n'anteeka mu mpalanaaze ne kapale zaatamuwalanangako asuka ne ku mafiya kondo si kulimba tuyinza kudda mu bulamu bwa muno nti nve ku kitanda wendi nze yesasulira eddwaliro nze akola ki sikola baana bange beetaaga kyakulya abantu bange oŋŋambe munze nfukamire nkwetondere gwe ngaani nga Kyagulanyi alwanira abantu ba wansi nga nkozesa emikutu gyo Uganda tufune obwenkanya nkwetondere ngaaki wemba sikyazanya comedy ku Comedy Store tekitegeeza nti talent sirina nange nina omukutu guliko Damight Family n'ateerayo abantu kyensobodde ozanya banaalabako nti gyendi okiwulira n'essaawa eno si yakwetondera Alex Mwanje era Alex Mwanje yonna gy'oli taata nze mutabani wokanya Samu Damight Family gwanfudde kyendi gwe yasooka n'okumpa awaadi buli muntu andabidde ku ggwe nkuwa ekitiibwa naye zino ensonga si za komedi bino si bya komedi taata senga nasobeza mu komedi wo senga nakwetondedde senga nawe mulidde ku stage yo nandikwetondedde senga nakedde nenkuvuma nandikwetondedde n'ebintu ebikwatagana n'omuntu wa wansi tunyigirizibwa tunyolwa bino bikususa entegeera si kulimba bikususa entegeera era bakulu baffe bataata baffe naddala kati bebe kulu